bina abata zenga muyimbi oreda abali na amanyi ge gwino ku respecting anti oreda ina numbers ina abantu abali converted so yetagamu ka special wanga special care bwabaze no manya nti ono muntu andetedde chi oba minister zemu ne mukoro gwaffe si kye kimu ne kabanda just chaliwu okitegeera so kati ekinsonge eyo ereso obuzibu bwa amanyi nyo ekibina kibadde kikyali kito kya naku ssatu mwezi gumu kibadde tekina busobozi busobola kutegeka bintu ebyo na kuvetinga singa kyalinga mbutuufu omulamo gwakyo gwali gwa kwesimba oba kuleta candidate ekibina ekyo kyali kiina kujja 3 years back ekibina bwe kijja just emyezi mukaga ku kalulu kibanga ekizo ku disorganizing ebintu byonna kati ngazo omusajja yasoma manda bidadalanga sigenda kubeera mu kiswero fena tufirumu Ogabe tugenda kubeera mu kiswero fena tufirumu kati ensonga mvuddeyo ne government kati nze sikyawagira NUP kubanga sigenda kuwagira bintu byegenda byekola uliriza ngenda kuwagira Dr. Jose Chameleone NUP nansonyi wasigenda wagira muntu wayo gwe yalese Latifu kubanga Latifu taina nchuka chuka jalese boteka yo Latifu batutaddewo nchuka chuka oboli mukulwanisa bayimbi banno abantu tebeta agasente za muntu mbono mugagga abantu bo bagala kulaba muntu wabe kubanga esene ina resources zayo abantu ze twetaga just in chameleone baba ndukastaba banga bamukiririzamu goba yakwefulira yakwefulira bibiyo fete twefuliranga ko ze chameleone anyambye nyoka tudemu walu omuntu yabada agamba mbwa sekamba kali fatudemu reality chameleone yanyamaze nampa kolabo kolabe eyo nenva kubayimbi abalabo nane baganda be nemba isa nengende eri bwenti yupye tusanzewo yes atenze najja mbyo bufuzi nga Bobby Wine amazo kuba enjuri nge nkute nze najja kuwagira Bobby Wine ebibine ebirala byaliwo bya FDC byaliwo DP zaliwo sega tanga ko mbya bufuzi echande tambyo muve mbyo kugamba bino si bya buyimbi si bya bachi mwe lwachi musemberedo muyimbi mwagala mubba ko manyi atena itasobola kira bantu no bapala bali mu mubba ko manyi